Basebo ne banyabo abatulaba mbanirizaako olunaku olwaleero. Amanya gange ndi omusumba Joseph Kaya okuva ku Grace and Truth Church. Njagala okubaaniriza mu programu yaffe ey'ekisa n'amazima era ng'olunaku olwaleero njagala okwogera ku Yesu Kristo n'amateeka. Yesu Kristo n'amateeka. Ngenda kusoma mu Matayo essula ya 5 olunyiriri lwa 17. Osobola okungoberera nsoma Matayo essula ya 5 olunyiriri lwa 17. Temulowooza nti najja okudibya amateeka oba eby'abannabbi. Sajja kudibya wabula okutuukiriza. Kubanga mbagamba amazima nti eggulu n'ensi okutuusa lwe biriggwaawo, ennukuta emu newankubadde akatonyeze ak'omu mateeka tekaliggwaawo okutuusa byonna lwe birimala okutuukirira. Onyole 19. Kale buli anaadibyanga erimu ku mateeka ago wadde erisinga obutono era anaayigirizanga abantu bw'atyo, aliyitibwa omutono mu bwakabaka obw'omu ggulu. Naye buli anaakwatanga era anaagayigirizanga, oyo aliyitibwa mukulu mu bwakabaka obw'omu ggulu. Olunyiriri lwa 2. Kubanga mbagamba nti obutuukirivu bwammwe bwe butalisinga obutuukirivu bw'abawandiisi n'Abafalisaayo, temuliyingira n'akatono mu bwakabaka obw'omu ggulu. Kati kansooke nsabeko nammwe nga tunabagabana ku nnyiriri zino. Tukwebaza Katonda omukulu ow'ekisa olunaku olwaleero lw'otukoledde. Nkwebaza olwa mikwano gyange abaami n'abakyala abalaba enjiri yaffe. Olunaku olwaleero Mukama nsaba oyogere okuyita mu kigambo kino, wabeere waaweebwa omukisa, wabeere waayongera okukutegeera n'okutegeera amazima g'ekigambo kyo, kubanga ogambye nti abantu bange babula olw'okubula okumanya. Leka okumanya kwe tugenda okufuna mu kigambo kino kugaba obulamu eri bonna abakiwulira. Gaba okubikkulirwa okutegeera, Mukama wange, kubeere nga kugasa eri abaana bo. Gwe wekka oweebwa ekitiibwa mu Kristo Yesu omulokozi waffe. Sobola okugambako nti amiina. Kakati sebo ne bannyabo, njagala tubeere nga tugabana ku nnyiriri zino ze ndowooza nti they are some of the most popular verses mu Bayibuli. Mpulira nga abantu bangi abalokole n'abatali balokole, abakristaayo n'abatali bakristaayo batera okwotinga ennyiriri zino kuba zibakolera amakulu mangi nnyo. Okusingira ddala batera ozikozesa nga bakola kye bayita Christian debate oba scripture debate. Lumu era nange nagenda n'empeebwa olunyiriri olwo. Nina omwami gwe nasisinkana, twali tubuulira njiri. Nangamba nti Bayibuli gye mugamba nti mugigondera temugigondera, konze tutya. Nambikuli olunyiriri luno n'agamba nti Yesu agamba sajja kudibya amateeka, konze ate ffe tugadibiza tutya. Nagamba nti anti kati amateeka Musa tumulaba nga ajjamu engatto mwe temuzijjaamu. Amateeka tulabanga ba Pawulo ba Peetero bonna baakomolanga, mwe temukomola. Ne Mukama waffe Yesu yakomolebwa ku lunaku olw'omunaana. Mu mateeka tulaba nti baalyanga mbizzi, balina ebintu bye bataalyanga, bisolo ebitaawula binuulo n'ebintu ebirala bikulu bwe bityo, ate mu bye mulya. Naga nti mwe temulaba nti muddibiza amateeka, ate Yesu ge yagamba nti teyajja kudibya. Ne mugamba nti olunyiriri luno oyinza okuba omutuufu mu ngeriyo, naye ate tolumazeeyo. Kakati olunyiriri olwo terukomaawo. Teyagamba nti sajja kudibya amateeka n'akomaawo. Yagamba nti sajja kudibya amateeka wabula okugatuukiriza. Mukama yeebazibwe. So kati buli lwe tusoma ne tukoma mu kkubo tufuna obuzibu, kubanga ebigambo tuba tetubimazeeyo. Wuliriza, temulowooza nti najja okudibya amateeka oba eby'abannabbi. Sajja kudibya koma. Kati paati B esembayo nkulu nyegamba wabula okutuukiriza. Kakati wuliriza, abasajja bano kwe bava okugamba nti Yesu kwava okugamba nti sajja kudibya amateeka, watyo okuba waliwo abaali batandise okumwemulugunyaako nga bagamba nti omusajja ono yandibanga yajja kudibya amateeka gaffe, yandibeera nga yajja okubeera nga ajjawo bye yasanga bimaze okusimbibwa mu mateeka ne bannabbi ne mu mateeka ga Musa n'ebirala. Kati abaga no kimulowooza si kituufu, sajja kudibya, najja kutuukiriza.
kakati mu ngeri yemu naffe emirundi mingi abantu batunuulira nti balokole mmwe obuzibu bwammwe mudibya amateeka. Kakati njagala kutandikira ku Yesu Mukama waffe aga nti sajja kudibya najja kutuukiriza. Kati abasajja bano kyendowooza nti balina ebintu bingi bye bataakolanga mu nnaku ezo Mukama waffe Yesu bye yakolanga. Ekyokulabirako bo nga bagamba nti ku Ssabbiiti ne bwe kibeera ng'ekibi kikuguddeko tolina kukitereeza. Era olunaku lumu sirigenda kwerabira Mukama waffe Yesu yasinkana omukazi yali yagongobala. Kakati omukazi oyo nga yakutama okumala emyaka 18. Bayibuli egamba nti Yesu aba ali mu yeekaalu ayigiriza ng'omukazi ono yagongobala ali awo mu maaso. N'ababuuza nti abange ekirungi kye kiriwa, okuwonya ku Ssabbiiti oba obutawonya kubanga olunaku lwa Ssabbiiti? Kati n'agamba omukazi ono nti weegolole kuba baasirika baagaana omuddamu, amazima baali bagamanyi. Kakati omukazi bwe yeegolola abakabona n'abawandiisi ne banyiiga ne beekyanga. Musajja omukabona omukulu n'ayimuka n'agamba nti ekusookera ddala waliwo ennaku 6 abantu mwe bateekeddwa okukolera emirimu, kati mujjenga mwezi 6 muwone, naye si ku lunaku lwa Ssabbiiti. Tugolaba nti omusajja ono asitula oluyombo kuba Yesu yali awonyeza ku lunaku lwa Ssabbiiti. Kati n'ebirala bingi waliwo era ne mu Makko mulimu omusajja yali yagongobala omukono. Yesu n'amugamba nti golola omukono gwo. Yesu n'agolola omukono, kumanya omusajja omulema n'agolola omukono n'awona. Era ne bayomba n'abagamba nti kati kyekisinga obulungi, n'abagamba nti bannanfuusi mmwe ente eyo bwegwa mu kinnya ku lwa Ssabbiiti ogijjayo. Naye ono omwana wa Ibulayimu kati yasibibwa gino emyaka 18 ekimugwanira okubeera nga naye asumululwa. Omulundi omulala era mu Yokaana essula yali ya 9 Yesu yawonya omusajja yali yazaalibwa muzibe era Yesu yamuwonya ku Ssabbiiti era bano ne bayomba. Omulala yamugamba nti weetika ekitanda ky'ogende, ne bayomba. Kakati kitegeeza nti amateeka malungi bw'oba ng'ogategedde era ng'otegedde n'omugaso gwago. Kati bano abasajja baddira amateeka ne bagakwata literally ne babeera nga tebakyategeera kigendererwa ky'amateeka kyali ki. Era Yesu abagamba nti Ssabbiiti yateekebwawo ku lwa muntu, naye omuntu si yateekebwawo ku lwa Ssabbiiti. Ssabbiiti yateekebwawo ku lw'omu. Eraga nti omwana w'omuntu ye Ssabbiiti kyekiwummulo kyaffe. Ssabbiiti kitegeeza kiwummulo kuba Bayibuli egamba nti Katonda waffe yatonda ensi mu nnaku 6, ku lunaku olw'omusanvu n'awummula. Kakati ekiwummulo ky'abantu kyaggwaawo omuntu bwe yayonoona. Omuntu bw'amala okwonoona kitegeeza takyalina kiwummulo. Bino byonna by'owulira nti muntu oyo zomoono jjanga kyolya byonna biva mu kibi. Gambako nti amiina. Kakati Yesu Kristo bw'ajja azze atuwa ekiwummulo, akomyewo ekiwummulo kiri kye twalimu olubereberye nga Adamu tannagwa. Ekiwummulo okuva mu ki? Okuva mu kibi. Ekiwummulo okuva mu ki? Okuva mu ndwadde. Kuba Bayibuli egamba nti emiggo egyamukubwa gye gituwonya. Kitegeeza oba obadde osinda n'endwadde ng'otokyebaka ajja kuwonya otandika okwebaka. Kati gwe tulaba nti Ssabbiiti abaagikuddiza. Gwe tojjukira Yesu yagamba nti mujje gye ndi mwenna abakooye n'abazitoowereddwa nange n'abawummuza. Kiki kyagezaako okubawa? Ssabbiiti. Ssabbiiti ayagala gikomyawo kuba ekibi kyajjawo ki? Kyajjawo Ssabbiiti yaffe, kyajjawo ekiwummulo kyaffe. Kati ate ye bw'abazze okutuwummuza ate bo basigala ku lunaku luli. Kamwaffe yeebazibwe. So kakati njagadde okutandikirawo nkulage nti Yesu agasajja kudibya amateeka kubanga ye yennyini olwedde baali batandise okumusongamu nga baga nti adibya amateeka. Naye kati nja kulaga part B mu Lunyolo 17 nkulu nnyo egasajja kudibya naye najja kutuukiriza. Kakati awo waliwo ekibuuzo ekinene era nakibuuza mukwano gwange bwe nali mbuulira enjiri. Nemuga nti Yesu bw'aga nti sajja kudibya amateeka najja kutuukiriza. Ekibuuzo kiri nti yagatuukiriza oba gamulimu okutuukiriza? Akakulu kuba gasajja kudibya otyo mateeka na bannabbi naye najja kutuukiriza. Jjukira boogera ku mateeka boogera ku biwandiiko bya Musa. Ebiwandiiko bya Musa bye bitabo ebitaano ebisooka ebya Bayibuli. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, ebitabo ebyo bitaano. By the way, bw'onooba osomye enzikiriza ezisinga zikkiriza mu bitabo ebitaano ebya Musa kabagobeere Buisiraamu. Ebyo bayita Pentateuch. Ebitabo ebyo bitaano ebisookerwako birina okukkirizibwa buli muntu yenna. Tulisi Abakristaayo n'Abamuslimu kimanyi balina okubikkirizaamu. Kakati ebitabo ebyo byawandiikibwa Musa bibayita amateeka. Era mwe musangibwa ebyajjamu engatto zo, mwe musangibwa tolyanga mbizi, mwe musangibwa ebintu ebyo byonna. Kale ate bannabbi era nabo baalinga boolaba ba commentators ku mateeka. Ebisinga bye baawandika byali bizimba buzimbi ku bino Musa
byawandiika bannabbi bebaani ba Isaaya ba Yeremiya ba Yoweri n'abalala. Kakati buliriza Yesu agamba nti bino sajja kubidibya naye najja kubituukiriza. Kakati kitegeeza nti Yesu Kristo tulina okulaba kye yajja okutuukiriza yakituukiriza oba nedda. Kakati ebyawandiikibwa byo bikulaga kati nti Yesu yatuukiriza ki? Yatuukiriza amateeka. Amawaffe yeebazibwe. Kakati njagala kujjukiza Bayibuli ekolaga nti Yesu Kristo bwe yali ng'afa ku musaalaba n'alyoka akola ki? Bayibuli ega nti byonna ebyali bimaze okukolebwa mbu n'alaba nga wakyabulayo kimu n'aga nti nnumu ennyonta. Kati bw'aga nti nnumu ennyonta ne bamuwa omwenge omukaatu. Mu Luganda bagiyita nkaatu. Bwe bamuwa enkaatu bwe yalegako n'agiwanda n'agaana okuginywa. Bw'amala ebigambo ebyo n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene n'agamba it is finished. Kiwedde. Kiki kye yali agamba ekiwedde? Kiri kye yali agambye nti yajja okutuukiriza. Sajja kudibya amateeka najja gatuukiriza. Kati agamba maze okugakola ki? Okugatuukiriza. Kuba tewali n'ekimu ekibulako. Buli ekyali kibanjibwa mu tteeka nkituukiriza. Kankulaga olunyiri bwe lugambye nti not even a title or a stroke or pronunciation mark shall in no ways pass from the law until all be fulfilled. Nti yadde akatonyeze tekaliva ku tteeka okutuusa byonna nga bituukiriziddwa. Ekyo nno enzivuunula ennyangu ekulaga nti bwe bimala okutuukirizibwa byo kati awo biba bisobola okuvaawo. Kubaga nti ekibigaanya okuvaawo paka olwaleero tebinnatuukirizibwa. Aye naga nti amawulire amalala amalungi gali nti kindeese kutuukiriza bino. Yesu alinga ategeeza nti okuva amateeka lwe gaagabibwa mu nnaku za Musa ku lusozi Sinaayi tewabanga watuukiriza amateeka, naye agamba nti nze nga kole ki? Nze nga tuukirize. Ne Musa gwe baagawa mwana nge teyagatuukiriza. Mukama yeebazibwe. Era Bayibuli erina weetugambira awo nti Katonda yagamba Musa nti yogera eri olwazi. Ate ye mufo ky'okwogera n'olwazi yakuba lukube. Kuba yali anyiize. Musa yalina obusungu. Kati Musa olwokuba yali anyiize abantu bano bamutawaanyanga. Bwe yabawanga emmere nga bamusaba amazzi. Bwe yabawanga amazzi nti ebbugumu lingi. Bwe yabawanga nti emmere tugikooye. Kati Musa n'akwatibwa obusungu. Kati mu busungu omwo mufo ky'okwogera n'olwazi nga Katonda bw'alagidde aye n'akuba bukubi. Era Katonda amugamba nti ensi ensuubize togenda giyingiramu kubanga tewampa kitiibwa mu maaso g'abaana ba Isirayiri. Musa ne yeegayirira nzikiriza nnyingire. Namugamba nti lekera okwegayirira kuba tojja kuyingira mu nsi. Wabula linnya ku lusozi nkulengeze olengere ensi gy'osubiddwa. Kati kitegeeza ki nti amateeka ga Katonda gano ne Musa yagaleeta naye yamaliriza amenyi amateeka era ekimulemesa okuyingira ensi ensuubize kuba naye yamenya amateeka teyagondera Katonda nga bw'alina okugonda. Kati omusajja yagondera amateeka gonna n'agatuukiriza ali omu amanya ge Yesu Kristo. Bwaga nti najja okutuukiriza amateeka si kugaddibya naye gatuukiriza. Ffe tulina okukkiriza nti Yesu Kristo yatuukiriza ki? Yatuukiriza amateeka gonna. Ngenda kukulaga ennyiriri byenjogera siyogera bwogezi kubanga mpulira nawulidde gundi ng'akyogera oba nakirabye egindi. Naye bino byawandiikibwa. Gambako nti amiina. So njagala kukulaga nti Yesu Kristo teyakoma kuga nti sijja kudibya naye yatuukiriza. Ate akulaze nti ekyali kigagaanya okuvaawo okuva ku lubereberye kubanga waali tewannalabika agatuukiriza. Ekyawandiikibwa kiri mu Matayo Baluumi essula ya 3 olunyiri lwa 23 luga nti bonna baayonoona ne batatuuka ku kitiibwa kya Katonda. Kati bwega nti bonna baayonoona kitegeeza bonna amateeka gano baagamenya. Teri n'omu yakola ki? Teri n'omu yagatuukiriza. Kati yatuukiriza amateeka gonna ali omu amannya ge ye Mukama waffe Yesu Kristo. Kakati buliriza bwe walabikawo agatuukiriza kitegeeza omulimu gaagwo guba guzingiddwako gaweddewo. Era ngenda kukulaga n'ekyo. Bayibuli ekulaga nti Katonda aleeta ekika ky'obutuukirivu obulala obuweebwa obutava mu mateeka niyo obuva mu kukkiriza. Ebyo bisangibwa mu Baluumi 11 ngenda bikulaga. Kakati kansooke nkulaga olunyiriri mu Luka essula ya 24 olunyiriri lwa 4 excuse me. Bayibuli eri mu 4 olunyiriri lwa 4 nti and he said to them, these are the words which I spoke to you while I was yet with you, that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses and in the prophets and in the Psalms concerning me. Uliriza Yesu bw'amala okuzuukira asisinkana abayigirizwa. Kati abayigirizwa bano baali baweddemu amaanyi
era nga tebakkiriza nti yazuukira. Era Bayibuli egamba nti n'abanenya obutakkiriza bwabwe n'abaga nti bino bye nabagambanga nti byonna ebyawandiikibwa mu mateeka ga Musa ne mu bannabbi ne mu Zabbuli byalina okutuukirizibwa mu nze. Tolaba kati Yesu akolaga nti amateeka gonna bayire ffe kye tuyita Old Testament wano Yesu kyayisa amateeka era akizinze mu miteeko esatu. Agambye nti omuteeko ogusooka is the law of Moses, ge mateeka ga Musa. Omuteeko ogwokubiri is the prophets. Kati bannabbi bonna okuva ku Musa lwe yakomaawo okutuuka ku nabbi Malaki, abo bonna abayise bannabbi. Kati omuteeko ogwokusatu aziyise Zabbuli. Zabbuli naye yawandiikibwa abantu abawerako. Musa yawandiika, Musa y'omu ku bawandiika Zabbuli by the way. Abamu tulowooza Dawudi yekka yawandiika. Nini Dawudi yawandiika? Zabbuli endala zawandiikibwa Sulemaani, Dawudi endala zawandiikibwa batabani ba Kora n'abawandiisi abalala bangi. Kati agende Zabbuli zonna bwe tuzigatta ne tugatta n'amateeka ga Musa ne tugatta ne bannabbi nti byonna byalina okutuukirizibwa okuyita mu nze. Kati akulaga nti yabituukiriza, kyeyava ayogera ku musalaba nti it is finished. Buli ekyali kibulako, buli Katonda kye yali abanja ekirina okutuukirizibwa mu mateeka agamba nti kituukiriziddwa mu ye. Kakati mumpuliriza abooluganda, bwe tumala olunyolo lw'17 Mukama waffe ayogera ekigambo ekirala ekyewuunyisa. Agamba nti okuggyako obutuukirivu bwammwe nti nga businze obutuukirivu bw'abawandiisi n'obutuukirivu bw'Abafalisaayo nti temuliyingira mu bwakabaka bwa Katonda n'akatono. Ekyo nno nakyo kinene. Bw'agamba nti obutuukirivu bwammwe bulina okusinga obw'Abafalisaayo n'obw'abawandiisi, ekigambo ekyo oyinza obutakitegeera bw'oba gwe tomanyi Omufalisaayo y'ani, bw'oba tomanyi omuwandiisi y'ani. Naye abo be baali banaddiini oba oliawo abaaliwo mu mulembe ogwo abaali bakwata amateeka okusinga omuntu yenna. Era bano begambye nti baali bavunaana Yesu nga bamugamba nti lwaki tokwata Sabbiiti? Be bano be Bafalisaayo, be bawandiisi abamuvunaana nga lwaki owonyezza omulema ku Sabbiiti. Kakati bano abasajja bakwatanga amateeka okusukkuluma gwe bw'oyinza okulowooza. Olunaku lumu Yesu yaboogerako n'agamba nti you tithe mint and cumin and anise and yet you ignore the weightier matters of the law. Nti muwe ekimu eky'ekkumi ne ku buntuntu obuli kati obwe bayita bu mint and cumin bubanga budoodo. Nti Omufalisaayo ono nga bwagenda mu nnimiro ye n'asanga mwakuze mbudoodo nga nakwajjako ekimu eky'ekkumi n'akitwala mu yeekaalu. Bakulaga nti etteeka baaligobereranga okusukkuluma bw'oyinza okulowooza. Nina olugero kasole ke nawulira omusajja wa Katonda omu yali atunyumiza abasajja bano engeri gye bakwata amateeka mu Isirayiri eno n'ennaku zino waliwo bayita ba Orthodox Jews bw'oba wali obawuliddeko. Kati abo be bakwata amateeka gali engeri y'Ekifalisaayo. Kati Yesu atugamba tulina okubasinga obutuukirivu bwe tuba tuliyingirako mu ggulu. Kakati yali atuwa example engeri gye bakwata amateeka. Omuliro gwagenda ne gukwata balina apartments nga bw'omanyi apartments ezo zirinaaniganye ziri mu nnyumba ziri kumukumu. Kati omuliro bwe gukwata mu apartment emu kitegeeza n'ezirinaanyewo zonna zigenda kukwata omuliro. Naye omuliro gwakwata lwa mukaaga bwe gye bayita Sabbiiti. Kakati omuliro bwe gukwata ne basooka badduke si kudduka ku kyalendooza labbi bayita barabbayi yabali awo kumpi kuba ate bwodduka ogwo nagwo oba okoze omulimu oba omenye Sabbiiti. Kati ne babuuza labbi tusobola okukuba essimu ku poliisi abafaya bajje bazikiza omuliro. Kati labbi ng'alina okusooka okubaako ebitabo bya consulting awo yeekenneenye alaba oba okukuba essimu tekigenda kuvoola lunaku lwa mukaaga bali bayita Sabbiiti. Naye labbi ono agenda okumala okubikkula ebitabo n'okukebera ebirala byonna. Kigambibwa nga estate nga 5 zonna zikoledde zisiridde ziweddewo. This is a true story. Yaveeyo mu Isirayiri be bayita ba Orthodox Jews. Ngezaako okulaga engeri gye bagoberera etteeka, engeri gye bagondera ebiragiro bino ebiri mu mateeka. Kakati wuliriza, Yesu atugambye nti bwe mutakwata mateeka, bwe mutta obutuukirivu bwammwe bwe butasinga bw'abana abagakwata bwe bati temusobola kuyingira mu bulamu obutaggwaawo. Kati nja kubuuza gwandaba naawe ampuliriza okakasa abasajja bano obasinga okukwata amateeka. Bw'oba olina essuubi erigenda mu ggulu, Yesu agambye olina okuba n'obutuukirivu obusinga obw'abasajja bano. Obuzibu bwaffe enkwata yaffe ey'amateeka tugakwata selectively.
tugamba nti kasitolo omukaaga mba nga nagenze nasabirwa mukaaga sasabirwa sande olwo mba nkutte amateeka. Ekyo si kituufu. Ffe kye tulowooza nti tukutte amateeka si kyekiri Katonda kyeyali ategeeza oba abaana ba Isirayiri engeri gye baagakwatangamu. Abaana ba Isirayiri nga bakugamba toyita wakasukirwa jjinja. Buli lw'otambula distance esukka wakasukirwa ejjinja oba omaze okumenya sabbiiti. Nina mukwano gwange namusanga atuyanya aveeyo okusaba. Nambuuza ekibuuzo. Namubuuza gw'osaba lwa Sande omenya sabbiiti. Ne mugamba naye akati gwe tuli naawe tuli eno Maganjo. Kanisa gy'oka okusabiramu eri Kawempe ojjidde ku bigere wenna otuyanye. Ne mugamba nti gwe ate okoze nnyo emirimu n'okusinga nze yasigadde awaka. Naye ate ogamba oli mugondera tteeka. Gwe tulaba nti olimenye. Mukama yeebazibwe. Kati kikyengezaako okulaga nti Yesu bw'agamba nti temulowo nti obutuukirivu bwammwe butasinga bw'Abafalisaayo temugenda kuyingira mu ggulu, yali agezaako tulaga nti kye tugezaako okukola tetukisobola. Katonda teyaleeta mateeka tusobole okugakwata tugamaleyo. Yaleeta amateeka atulage nti tuli boonoonyi. Nja kubalaga eri mu baluwa za Pawulo. Baluwa za Pawulo ziraga nti the purpose of the law is to prove that we are sinners. Amateeka mutwazi ge gatutwala eri omulokozi, ge gatulaga nti twetaaga okuyambibwa. Kati omuyambi yaani? Omuyambi ye Yesu. Kati go gakuyamba kulaga nti tosobola kwerokola, weetaaga agenda okukulokola. Gakulaga nti omenye amateeka ga Katonda. Kama yeebazibwe. Kakati wuliriza, Mukama waffe kyava ayongera okuzitoya. Kankongera ekyokulabirako. Yesu yayogera ekigambo n'agamba nti mwagambibwa, era awo nnyini mu Matayo essula ey'okutaano bw'onooyongera okukka wansi awo okuva ku lunyiriri 22-23 we sisomye ojja kwesomera. Waga nti mwagambibwanga nti toyendanga, naye nze mbagamba nti atunuulira omukazi okumwegomba ng'amaze okumwendako. Kati njagala kubuuza, okakasa bukyobaawo omusajja gwampuliriza totunuulirako omukazi n'omwegomba? Kati etteeka lyo likutwala ng'eyayenzi likututte kyekimu ne yamututte mu loogi ne mwenda. Kakati gwejjaga Katonda ng'amateeka gakalubya nnyo. Agakalubya olekerawo okuwakana nti oli mwonoonyi, okkirize nti oli mwonoonyi osobole okuddukira eri omulokozi n'omulokozi anaakuwa obutuukirivu obuva eri Katonda. Obujja olw'okukkiriza ngenda bukulaga gwe tokiraba talikuwa akimanyi tosobola likwata era kyekigendererwa kyalyo. Bayibuli egenda nti etteeka mutwazi atwala wa? Atwala aboonoonyi ewa Yesu. Kati aboonoonyi batwala ewa Yesu, Yesu ye n'alyoka abalokola. Etteeka si mulokozi, etteeka mutwazi. The Bible says the law was a schoolmaster to take us to Christ. He leads you to Christ. Kati abantu tulina empaka. Bwatabaawo kintu ng'etteeka lino Katonda liyasaawo, omuntu bw'omugamba nti oli mwonoonyi asigala awakana. Aga ndi mulungimu. Okay, siri mulungi nnyo naye ndi mulungimu. Mukama yeebazibwe. Kati Yesu bw'agira n'agamba nti mwagambibwanga nti tottanga, naye mbagamba akyawa muganda we ye mutemu. Kakati wuliriza, bano abasajja bano Abafalisaayo bo balowoozanga nti bw'omala n'otatta munno n'otatema nsingo ye, kasoma ntotemye ensingo ye toba mutemu. Naye ate ye Katonda asukkuluma ku kino ekikolo ekyokukwata ejjambiya n'otema n'atunuulira omutima gwe n'omutima gwo nti bw'omala n'okyawa muganda wo olina obujja, toyagaliza, olina engeri gy'osekeeterera banneeyo gy'otambulira. Kati gwe takwawula na mutemu. Era bw'anaaba ayita abatemu, bano abatayagaliza, abayombi, abavumi, abaakyawa, siri musonyiwa. Abo bonna abo abatwalira wamu batemu. Kati ekigezaako kulaga nti etteeka tosobola likwata muganda wange. Etteeka likulaga bulazi nti gwe oli mwonoonyi nange ndi mwonoonyi. Tusobole okunoonya obuddukiro. N'obuddukiro bwe Yesu Kristo omwana Katonda. Gambako nti amiina. Akati njagala mpulirize. Tukoze tutya okulaba, njagala kumaliriza naako. Tukoze tutya okulaba ng'obutuukirivu bwaffe businga obw'Abafalisaayo n'abawandiisi. Ekyokuddamu kyangu si kwongera kukwata mateeka, kubanga wuliriza bwe baamala okugakwata ne bagatuusa gye gatuusa. Yesu n'ayogera mu Matayo essula y'omusanvu n'agamba ziri basangamu abawandiisi n'Abafalisaayo, muliwona mutya omusango gwa Geyeena. Can you imagine? Bwe baamala okugakwata mu nkwata eno gye nkulaze, bano abasajja nga banaaba emirundi ng'etaano nga tannalabika mu maaso ga Katonda. N'anaaba wano, n'anaaba wali, era ne waliwo n'amadiini ennaku zino agakola gatyo. Bo bamanyi nti bwe nnaaba kuno kungulu ng'olwo Katonda anzikiriza. Naye wuliriza Yesu abagamba muliwona mutya omusango gwa Geyeena.
kakati kitegeeza waliwo ekisinga ku kyokungulu. Era Lomu Yesu yagenda n'ayogera ekigambo ekinene n'aga nti basajjamu Abafalisaayo bannanfuusi mbu musiimuula kungulu kuno nimubeera ng'abasiize ekyoka ne musiiga langi enjeru kungulu naye nga munda mujjudde amagumba g'abafu. N'aga nti musooke mulongoose munda ne kuno kungulu kunaalongooka. Kikyategeeza nti Katonda ayagala otuwa obutuukirivu obuva inside out. Asooka kulongoosa mutima. Omutima ogwo bw'amala okutereeza n'ebikolwa bikyuka. N'ebikolwa bitandika okuvaayo ebitya Katonda. So si kubeera obunnanfuusi, kitegeeza nti ekyokungulu tekifaanana na kyamunda. Kama yeebazibwe. Kati ye Katonda kyakola asooka n'atereeza ekyomunda. Kati ekyo toyinza kitereeza gwe ne bw'olwana otya. Sande wedde nali mbuulira enjiri ne mbaga nti oluusi ababuulizi b'enjiri ate ffe tuwabya abantu. Tubagamba nti bw'onootereeza ng'ojja eri Yesu. Mufo ky'omuga nti jangu eri Yesu akutereeze. Kubanga ono si ye mulokozi, Yesu ye mulokozi. Kati omwonoonyi yajja eri Yesu, Yesu n'atereeza omwonoonyi. So omwonoonyi okutereeza n'alyoka ajja eri Yesu ng'amaze okutereeza. Omuntu omuga nti bw'omala okuwona ng'ojja mu ddwaliro. Ale mu ddwaliro okima ki? Mukama yeebazibwe. Omulwadde tasooka kuwona n'alyoka ajja mu ddwaliro. Ajja mulwadde kati bw'atuuka mu ddwaliro ne bamuwonya. Kati Yesu aga nti ate omulamu teyeetaaga musawo. Omulwadde yeetaaga omusawo. Kati mulwadde ki gwanoonya ono? Najja okunoonya n'okulokola ekyabula. Najja okunoonya aboonoonyi. Aboonoonyi bajje naye anaabawo ekyokuddamu. Gamba nti aleluya. Kakati wuliriza engeri obutuukirivu bwaffe gye buyinza okusinga obw'Abafalisaayo kwe kubeera ntukkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi waffe. Bwe tumukkiriza atwambaza obutuukirivu obubwe. Kankusomereyo olunyiriri mu Baluumi 10 olunya olwokubiri paka ku lwokuna. Bible ega nti for I bear them record that they have a zeal for God but not according to knowledge, for they being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness have not submitted themselves to the righteousness of God. Please olokuna nti for Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believes. Kati olunyiriri olwo lukulu nnyo okutegeera the whole perspective y'ebigambo bino bye mbadde njigiriza. Kati akulaga first of all n'agamba nti ono yali mutume Pawulo ng'ayogera ku basajja bano Abayudaaya. Agamba nti baganda b'Abayudaaya mbu balina okuyaaya n'okubwa Katonda but not according to knowledge. Kikyategeeza kitegeeza nti abasajja bano Abayudaaya balina zeal, baagala Katonda, banaaba emirundi 5, bawa ekimu eky'ekkumi ku mboga ne ku doodo, nti naye nga bye tebabikola mu kumanya, tebategedde Katonda ono kyayagala kyeki. Wuliriza olwokusatu nti for being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness. Mbu bwe batamanya butuukirivu bwa Katonda, mbu bo ne batandika okweteerawo ey'Oluganda ega nti nga batereeza obutuukirivu obwabwe bo. Kati kikulu nnyo okutegeera obutuukirivu bw'otereeza bwani. Kuba Yesu agambye nti obutuukirivu bwammwe bwe butasinga bw'Abafalisaayo n'abawandiisi. Kati kitegeeza waliwo obutuukirivu Katonda bwawulamu emirundi ebiri. Alina kyayisa obutuukirivu bwabwe n'obutuukirivu bwa Katonda. Abange mumpulirize, obutuukirivu Katonda bwatunoonyaamu bwe butuukirivu obwa Katonda. Kubanga wuliriza eggulu mwe tugenda lya Katonda. Kati obutuukirivu obusobola okujjayo okukkirizibwayo bwe bubwe. Era yakyogera mu Matayo 6:33. Yagandi musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe n'ebirala binaabagattibwako. Kati abantu bwe basoma obutuukirivu bwe bo balaba ng'agandi n'obutuukirivu bwammwe. Musooke munoonye obwakabaka n'obutuukirivu bwani obubwe. Bwe munaafuna obutuukirivu bwe mujja kuyingira mu bwakabaka bwe. Kati nawamirira bakizzeemu ekyo Yesu yakyogera Matayo 3:3 bw'engambye awo. Ate wano ne omutume Pawulo naye akiddamu ng'anyweza biri Yesu bye yalaga. Agamba ki? These people were ignorant of God's righteousness. Obutuukirivu bwe baabuvaako ne batandika okukola obwabo obw'okunaaba, obw'obutalya mbizi, obw'obutakola ki. Kati wuliriza n'alyoka akawaŋŋamula mu lunyiriri olwokuna. Christ is the end of the law. Kristo ye nkomerero y'amateeka eri bonna abakkiriza. Kitegeeza nti bw'oba tolina Yesu Kristo olina okusigala mu mateeka. Naye bw'omala okukkiriza Kristo ye nkomerero. Lwaki ye nkomerero? Kuba kakati oweebwa obutuukirivu obujja olw'okukkiriza. Kati ekintu ekyo kigazi ddala, naye obudde oluusi bwe butusalako sisobola kukinnyonnyola bulungi naye nkimalayo. Naye nga bw'onoogenda ogoberera puroguramu zaffe eziddako nja kwongera okukulaga obutuukirivu bwa Kristo bukola butya. Waliwo abantu kye bayita practical Christian living.
How does it relate to my righteousness in Christ? Ebyo nabikulu tujja kwongera ku bantu bitegeera gwagezaako okufollowinga programs zaffe mbadde nsaba obeereko kubanga ebintu bino bikulu ate byebisingo biwandiise emisingi gy'obulokozi bwaffe oba emisingi egy'okukkiriza kwaffe bino bw'oba tobitegedde ojja kutandika okutanka n'ebintu Mukama waffe yeebazibwe oli ajja kukubuuza ekibuuzo nti kati gw'oli embizi ate ogamba ogenda mu ggulu gwe tokwata sabbiiti ate tokomodde ate kati Musa wuuno tumulaba wuuno akomola tolabanga wano Musa agaana okulya embizi ne ba Pawulo tebakomola gwe lwaki tokomodde kati ebintu bwe bityo bikulu nnyo bye bintu bye ngenda okubanga ngenda nsongako bijja kwongera okubanga bigaziya endowooza yonna okutegeerako Mukama waffe yayogera ekigambo ekikulu naga nti abantu bange babula olw'okubula okumanya bazikirira actually that word perishing nti lack of knowledge can cause destruction kizikiririza ddala okubanga tokola ki nga tomanyi so mbadde mbasaba mubeere nga munneegattako tujja kubeera nga ffenna programu zaffe zino twongere okugaziya ensonga eno gye ntandiseko olunaku olwaleero bannange mbaagala nnyo kyempa mbabuulira ebigambo ebifaanana bwe biti era nzikirizanga Katonda ajja kutwongera ekisa olunaku olulala ate twongere okugaziya ku nsonga eno gye ntandiseeko nsabeko nammwe abadde balaba abadde bawuliriza osobola okuddamu ebigambo bino bw'oba tonnakkiriza Mukama waffe Yesu nsaba omusembeze nawe ogabane ku butuukirivu buno gamba nkwebaza Mukama olw'ekigambo kye mpulidde era nsaba olunaku olwaleero oyingire mu mutima gwange Yesu ofugire mu nze onyambaza obutuukirivu bwo obujja olw'okukkiriza okuli mu Kristo Yesu olwaleero njatula nga sikakiddwa nti omulokozi wange nsonyiwa ebibi byange byonna nfuula omwana wa Katonda okutanula olunaku olwaleero gwekawebwenga ekitiibwa mu bulamu bwange nkwebaza ayi Katonda mu Kristo Yesu omulokozi wange ffenna tugaye nti amiina era amiina Mukama abampeere nnyo omukisa abaagalwa nsigadde ndi omusumba Joseph Kaya kuva ku Grace and Truth Church oba oyagala otukubira ku ssimu osobola okukebera ku screen essimu zaffe kweziri ate naawe asanze oba programu ng'eri wakati osanze tunaatera okumaliriza osobola okuzisanga ku YouTube channel yaffe otypingamu Dr. Joseph Kaya programs zaffe oba osobola okuziraba ku YouTube ne ku Facebook bw'oba ogenzeyo otekamu Dr. Joseph Kaya ojja kuba osobola okubiraba bw'otuuka ku channel yaffe ya YouTube osobola okulaba program eno n'endala zonna oba oli awo ziwamiisinga osobola okugirayikinga channel yaffe osobola okusubscribinga kijja kuyamba okubeera nga buli lwe tukola program ne tu-updating oba osobola okufuna notification Mukama abampeera omukisa mubeere bulungi